Natera kitalo nnyo kitalo ddala ekyokufiirwa kuno okusinziira ku mawulire agakagwawo kitalo nnyo kitalo ddala omukyala Pastor Namutebi amaze okuba ng'afa ekitufu kyekino ku kufa kwe nalwa kya Afudde no clarifying abantu ddala identity ye entuufu yaani omutuufu Afudde ku nsonga eyo nkwebaza nnyo gwe atugoberera ate era atambula naffe okola kyamanyi nnyini ddala weebale nnyo emirimu gy'otusaaka engalo olunaku olwaleero jjukira nti tutebwa mu ssente banaffe aba biva organic nga bano bajjanjaba endwadde zonna mu ngeri eyahabo ate ng'ebintu ebibeera nakyo tebirina side effect yonna bakubire ku ssimu 075-226-24-7 075-226-24-7 basangiwa kwa access building kulubaga batukawo obengo bakubira ko funa obujanja binatera wamu nebana fe aba J events nga bando bakwate emikolo video coverage music video cinematography live streaming bitu bingi ebyekuusa ku video wamu nokuba ebifaananyi ate ebiri ku mutindo gw'ensi yonna bakubire ku simu ya M10 077-58-50-658 Airtel 070-810-8054 amawulire getulina gagenda maso nokubanga sasanya ku mitimbagano egomukyala Pastor Namutebi okubanga Afudde omukyalo no bifonga sinaba ku breaking ekitufu kuye engeri gy'afuddemu ebadde etiisaamu ko bebadde ekanga muko okusinziira ku ngeri gy'afuddemu kitera okubaawo mu bulwadde obwa bulijjo mu bantu abamu abantu abaseesinga abalina stroke batera okuba nga bakifeesinga omukyalo ono abadde masekati ga counseling yabadde masekati ga counseling n'abantu be ab'enjawulo babadde asinkana okuba nga ateera abasabira oba okuba nga abakansolinga ono masekati omwo mwafunidde kye twandiise stroke oba afudde mu ngeri eyikibwatukira akutusa omulundi gumu n'aba nga ateera asize omukko gw'enkomerero so kitalo nnyo kitalo ddala nate ekyomukyalo no Pastor Namutebi wabula abangi bagezezaako okubanga bawandiika ku mikutu gy'emitimbagano oba ku social media nga baclarifyinga ku kufa kuno naye ng'ekituufu bafunyemu confusion oba abantu bafunyemu confusion ku muntu ky'omutuufu Afudde oba Pastor Namutebi ky'omutuufu Afudde Pastor Namutebi ono Afudde mukyala chachi esangibwa mukono side z'ekisoga side z'ekisoga ngira bagiyita fishers of men nga ichachi yo mchalo jabada sumba. So byawukana na muko siye mchala Namutebi gwetumanyi ono. Amanyikiddwa mu ggwanga Uganda. Oba asinze okubeera n'ettutumu mu ggwanga Uganda. Achachi yo nubajita fishers of men iranga manyaga matufu ye na longo immaturate Namutebi ye mchala Afudde ngira Afudde stroke. Agudde bugwi na collapsing abula nafa kitalo nyo kitalo dala wabula te Namutebi omutuufu gwe tumanya abasinga akyali mulamu teke ngero no ye mukyalo wa Liberty Worship Center International ngene sangiwa wali Lugala nga bamuyita Imelda Namutebi so mukyalo ya akyali mulamu today onoluza anti ya Afudde ekitofu ku ye yoyo omukyala ye achali mulamu wabula atoli ye mukama amujjudde omwoyo gw'omulenzi gw'omugenzi mukama agusaagulamuze kisa ate era mu ekiwumula eky'emirembe n'okwongera okugumya ab'enganda ab'emikwano famire eyo n'okutwaliza wamu wamu n'abo babadde bakuŋŋaanira mu kyaki okubanga abasumba banga baweereza so ge mawulire agaliwo nate era bwe bukakafu obuli ku nsonga eyo oba ekituufu ekiri ku mawulire ago so tufunemu okwawula ate n'okwongera okubanga tusaasira omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa weebale nnyo okubanga oli wamu naffe nate era nyongera okujjukizaamu nti banaffe babiva organic bajjanjaba bulungi endwadde zonna eziba zikusumbuwa ate nga basangibwa ku access building awe Lubaga bakubireko ku ssimu noti 752-2 noti 752-2
noti musanvu tano biri nkaga abiri munya abiri musanvu botuka kwa Access Building ewaliwo ewali ekigala bichaka bakabasinga mmanyiwo osobola mukubirako wansawo webasangiwa ne banafe abaje events banonga bakafulu mukwata video music videos cinematography bakwata movies bakwata mikolojo na ibifananyi ne video ba live streaminga ku buli mukolo ate bayine ebyo mabiri ku standard yensi yonna bakubire ku simu ya M10 077 58 50 658 bakwire ko ku Airtel 0708 108054 bana feba je events okubanga ateba kutusako empereza ennunji okola kyamanyira okubanga otugoberera sigala kumukutu tuchali nawe na